Ekikanga bakibuutikidde abatuuze b'ensambya mu zooni ya St. Augustine mu ggombolola y'e Makindye wano mu Kampala. Omusirikale wa poliisi ali ku ddaala lya Sergeant Unit Geoffrey bw'akutte emmundu ey'ekika kya AK-47 n'akuba malaaya amasasi agamutiddewo naye oluvannyuma ne yeetulisa. Nga kino kiddiridde okufuna obutakkaanya nga banyumya akaboozi. Besoli yaleese malaaya nga basirikale. Yadduse ku mulimu. Ejjute najja olwazze. Tugeze okubeera gye tubadde ne batugamba banne mu zooni yammwe mwafunyeewo ekikanga. Kigambibwa nti Sergeant Geoffrey yazze wa mukwano gwe Mugisha Swaibu nga Dobby n'amusaba okuwummulirako mu nju ye ng'ono agambye nti kimwewunyisizza bwe baamukubidde essimu nti waliwo eyettidde mu nju ye. Nze neva mu 10:00 ne mbalekamu babadde basatu kati abaana baana ne bavaamu ku makya ne bansangira kadeni ate kati mbadde njawo ne bankuba essimu ne bagamba kati tulaba ki tulaba omusaayi ate tuwulire n'ebintu ebibwatuka. Sergeant Geoffrey nga tannakola kikolo ekyo yasoose kuwandiika kabaluwa wabula nga poliisi ekalemedde. Omuwala attiddwa ategere kiseeka erya bulenda ng'amukubye amasasi ku mutwe ate ye ne yeekuba amasasi mu kifuba era ng'ennyumba yonna ebadde ebunye omusaayi. Muwala wa mujasa naye era mu barakisi. Naye abapoliisi be babitegeera kuza nti bwe yaleseemu omusajja yayise omukyala mu nnyumba ye ne basalawo okuba nti bettira era ensonga olaba essaawa ya leero ke kavuvungano ke tulimu. Waliwo omuvubuka zera amugamba nga tibatiddewo omuntu wali mu nnyumba tumekuye masasi ne tujja kusooka ono tubabuuza nti kigenze kitya. Abatuuze bannyonnyodde nti mu kusooka baabadde bamanyi nti amasannyalaze ge gabwatuse. Tuli wano ne tulaba omuka nga gunyooka munda ne tulowooza nti kiki masannyalaze bagenze okulaba omufubukamu okola ki okuva mu nnyumba oluvannyuma ne balaba omusaayi nga gufuluma okuva mu ki nafa wetutuukidde okulaba ng'abatuukirize. Oluvannyuma emirambo gino poliisi egiggyewo n'egiteeka ku kabangali yaayo okugitwala mu ddwaliro emulaga okwongera okwekebejjebwa era ng'omulambo gw'omusirikale gubadde gugudde mu mwala olw'okuzitowa. Osiwa ekitundu kinannyonnyodde ku nsonga eno n'ategeeza nti abatuuze bamukubidde essimu naye kwe kusikirawo mbagirawo agenze okutuuka ng'omusirikale yeekubye amasasi ne gwe yabadde anyumye naye akabooza ak'ekintu ekikulu. Oyo abadde yaleseemu malaaya ye kati malaaya ye eyo gye yakubye amasasi yasabye nannyini nnyumba n'amugamba nti nkusaba mpumulireko wano. Emmundu ya Sergeant bagitutte ne bagiteeka ku kabangali ya poliisi ne beeyongerayo ng'okunoonyereza bwe kugenda mu maaso. Ibrahim Mbwega yakusakidde gweno ku Lwabukedde TV.